Kaye wisdom. Furuma ke gwango soke wewe gomemu. Na chintu chorwana na choto chimanyi chinene nyo. Bwomera mu Uganda weeks bili okuva kati. Wenaja isima wenkuje. Wenaja ichuli. Bamazo kujako okuja mu bantu. Owuli na kodi yeyo. Nti bakusindika okubega Bobi Wine. Bakusindika olimbega bakusindika okuvuma. Simanyo okubega Bobi Wine. Bakujjako abantu bondi joba doina n'abantu evewo bagenda kutemula osoko ulile golo kipa ye basi bebi sebi kukia atinga Kaye wisdom wagenze furuma mu egwanga obabye muyomba bitufu obasi bitufu obabicho babichi byonna nonsense tebina che bituyamba furuma egwanga for your life bobo oli musajja Sigali Uganda. Nkumaze, njogede misana, nkunabi. Gwe wampe namba ya isima, nga nunya isima. Nembi kuicha mune gama mpe namba ya isima, isima mununya. Nga sina namba isima, nguni namba ya isima, gwe wajimba. Nenunya isima, nenjogira na inangamba, musajjaba, sajjaba ze. Oh. Na yenze wendi, ndi mutabuliki pasta, nkulaba na ye. Kali katubabe. Eyo kodi eyo gamba nti no bakusindika okuwega Bobi Wine bali mu kukujja ko bantu. Owulidde kye nkugambye Kaye wisdom. Owulidde kye nkugambye Kaye wisdom. Ky'olwana nakyo tokimanyi. Ojjukira olunaku lwe wavuma kalugire. Ojjukira olunaku lwe wacyankalana ne kalugire. Omanyi ekikugoba oba tokimanyi. Sigali ya Uganda. Ojukira chwa lwewa yokesa karujiri kumusango gwa hamu. Echi kugobo chimanyi. Echi kugobo chimanyi Kaye.